ng'oludde ebulaaya omaze emyaka 10 toyina koyina gwe Uganda omazeyo nawe 10 bwe nakulekera Uganda nawe omazeyo 10 nawe toyina koyina fenna tuwenkana mulekera watubuuza ebbanga ly'omaze ebulaaya ozenaki gwe ebbanga ly'omaze Uganda oyinaki nga bwe ndudde ebulaaya nawe Uganda oluddeyo gwe oyinaki beera one mutiyimbirira amaze ebulaaya ebbanga ddene talina kakomyewonako nawe obadde ewammwe emyaka 10 nawe toyina kyoyina fenna tuwenkana lekera tuyimbirira gwe waliwo bwe nali ngenda nakukusuubiza nti ngenda kukomawonaki wantu maki mutususeeko gwe bwe nali ngenda nakusuubiza nti ngenda kudda naki emyaka gye ndudde ebulaaya nawe gy'oludde Uganda nawe toyina kyoyina nange sirina kyennyina fenna tuwenkana mulekera tukikinalako nawe oludde Uganda nawe toyina kyoyina nange ndudde ebulaaya nange wemba sirina kyennyina nawe toyina kyoyina kitegeera bwe naligenda nagamba nkimaki temujja tukikinalako.